Good morning, Sol TV. Nkubuza konti wasizotanya busebu ali ku mukutu. Amanya zetu simapalo na kusoma mwezi 18 mwezi gwa 8 mwaka 2020 esawa eno yenyini ebeera ya byabufuzi na byabukulembeze wakati mumunyo kumacha tulaba yenajjo sinzira tukwaniriza natera togere ku nsonga eziriwo togere byobufuzi enkulakulana n'ensonga endala nyingi ezikwatira ddala ku bannayuganda ababulijjo. Tusasidde nnyo abafunye ebizibu twalabye amawulire agatali malungi era tusasira nnyo eggye ly'eggwanga UPDF olw'okuviirwako omukulu kati Lieutenant General Pecos Kuteesa. Amawulire ago gafulumira olunaku lw'eggulo era tulindidde okulaba biki bye banategeeza ku butya entegeka ez'okumuwerekera bwe zinaatambula erudda eyo. Amanyi zetu Simapolo twogere ku biriwo negatiddwako Honorable Alan Mayanja Sebunya yembaka wa Parliament akiikirira ekitundu ekye Nakaseke Central. Nsanyuse nnyo sebo okulaba buuza kubalaba Salt TV. Mwajja kunzikiriza nzijawo kamasiki. Basebo ne banyabo abalabi ba Salt TV, Salt Media, ababuuzaako nze Alan Mayanja Sebunya. Naliko mukubiza okikwavuka mbaka wa Buganda naye ng'olwaleero abantu abeesiimi era ab'ensonga abannakaseke ey'omumasekati so oba nti kuvunaanyizibwa si bitiibwa naye obuvunaanyizibwa okubakiikirira mu lukiiko lukulu olw'eggwanga. Nsaasira nnyo abafunye ebizibu baganda baffe, nsaasira nnyo oba oliawo abaviiriddwako abaabwe ate nammwe abafunye ebirungi temwerabira kujja wa pasita waffe abasabire oba oliawo mwongere okufuna ebirungi ebirala. Kale tweyanzege tukwaniriza ku Soul TV. Honorable Alan Mayanja Sebunya yali naffe enkyaleero. Tujjukire nti wiiki ewedde yonna ababaka ba Parliament basindikibwa mu bitundu bye bakiikirira basobole okuba nga balondoola ku ntegeka ey'emyuga emu ku nkola ezaleeteddwa gavumenti eno okulaba nga zikulakulanya abantu abawansi households. Atwaba ku Soul TV entegeka eyo oba lipooti zaabwe tezinaba kuleetebwa mu Parliament kyemmanyi era kyendabyeko olunaku olwaleero ku order paper neera tebannaba kubanga balaga nti bagenda kubanga ensonga eyo bagikubaganyako ebirowoozo naye tekitugaana ffe ate okutunda mu nsonga eyo. Alan, Honorable ndowooza ensonga eyo wagitwala nga nkulu era n'otwala obuvunaanyizibwa bw'okugenda wansi okakase nti oba emyoga gyatuuka. Ekituufu nagitwalira ddala nga ya nsonga nnyo olw'ensonga Nakaseke yaweerezebwa biliyoni 1,605,000. 1.65. Yes. Constituency yange nefunako $5,600,000. Naye ensimbi ezo zajja ku accounts zonna mu mwezi gwa December 2020. In fact mu kiseera kya kalulu ebyo byali biseera bya kalulu tumaze okwewandiisa kwegamba ensimbi zino zajja era in fact kalinga kanyebwa programu mu mbeera yayo yali nnungi naye omanyi bagamba ensibambi edibya mutere nti ensimbi akaseera mwezajjira zakozesebwa nnyo bannaffe naddala abali mu buyinza oba abali mu kulembeze mu kiseera ekyo naddala ab'NRM okubirako pokopoko okunoonyezaako akalulu naye nga yo programu bwoba okitudde wansi n'ogiraba yali nnungi view yayo kuba concept yayo erimu abantu okusevinga abantu okukola circles ez'enjawulo okusinziira mu myoga. Tuyinza obutatunulira nnyo linnya lya kintu ne tutunulira kiki kirimu na nteekateeka yakyo nga bwe kyali. Ensimbi ezajja mu December nagenze ku ground Nakaseke kiwoko kikamulu Butalangu ng'ensimbi abantu bazifunye oluvannyuma lwa speaker okusindika ababaka mugende mulondole ensimbi z'emyuka edindako ekiza sikulimba August August speaker lwe yayogera abantu lwe batandika okufuna sente ezo nkikubulira kyenazanga ku ground Nakaseke zali group nga 2-3
ezaali zafunako emabega naye ate era Julayi oba ontegeera Julayi kitegeeza zino ensimbi a billion zikyali ku akaunti za microfinance center kati no balina ne office mu constituency ya Nakaseke Central ekiwoko balina office fact nakakitegeera kati microfinance support center yes they have a office mu constituency yaffe eya Nakaseke Central tubadde nga tubikola bino njagala kuddayo kumanyira ddala microfinance center lwaki erina office mu Nakaseke Central si kibi naye twagala kutegeera kiki era suubira okubakyalirako mbadde manyi nti obaolyawo ekyo kijja kuyambako n'okulondoola program bwebanga bali kumpi awo kijja kubayambako okulondoola n'okulabika nti zituuka ku abo abateekeddwa okufuna. Of course Nakaseke office zino teziri mu north teziri mu south teziri Yeruweero naye ziri Nakaseke ekiwoko twagala kumanya office zino ziri mu buli district ziri mu buli region era byebibuuzo ebimu obaolyo binyenda mugenda okubuuza ku floor ya parliament nga okutuuka ku mu office ya microfinance center lwaki office ezo ziri Nakaseke okufuna more details. Honorable olugedde ndowooza ensonga gye tutasobola kubuusa maaso nti ensimbi programu yatandika mu mwezi ogw'ekumi bwe bagirollinga out omwaka oguwedde ate ogamba nti ewuwo speaker owa parliament deputy speaker actually yamaze okwogera ate ensimbi ne zibanga zitandise okuweebwa abantu bewe Nakaseke bwe kiri era groups ezimu olabanga kwega waliwo panic waliwo okupapa olw'ensonga ate naabo bw'otunuulira programu eno nti abantu bagitegeera concept yaayo abantu bafuna kusomesebwa abantu abaali basomesa bakubanga kadingidi mzee aleeze mzee abawadde kwegamba abantu abasinga bazitwalira mu perspective kulowooza nti za kalulu era abasinga bamanyi ndowooza ensimbi zaali zakubayozayoza kalulu naye nze abange nabagamba groups ezafunako ddala ya produce ekulibwa Engineer Katumba awo ekiwoko balina office nabalambula ne bagaba ne zino ensimbi ezabaweebwa si zammwe zakulya obula nsimbi zammwe wa musolo kwegamba ojjukira programu ya Kisamba Mugerwa entandikwa ne tujja ne programu ya Bonna Bakakawale programu zize zitambula bwezityo naye buli ejjange egwa singa wabaawo culture nti programu bwejja kati ngeno bwebezze fena ne tuteekamu amaanyi ezo nsimbi za miwa musolo si za Mwai Museveni by the way zino nsimbi zange naawe abatudde wano n'abantu b'Nakaseke abali abampuliriza Mwai Museveni waba avuddewo nange nga nvuddewo abaana baffe n'abazzukulu singa ensimbi ezijja ezikwatibwa bulungi kati waliwo eza PCA ezajjanga buli parish miliyoni 3 ago gajja mune muluka gwe nyini okwekamuli mu Kikamulo miliyoni 3 zajja naye bw'otuuka ozitwesinga toziraba. Honorable ndowooza ekifaananyi ekirungi ekivuddeyo kyekyo nti ensimbi zaatuuka okakasiza nti 506 emiliyoni zatuuka bulungi Nakaseke Central kweziri ku accounts kati ekyokubiri coverage erietya wasanze nga kuba tukimanyi nti categories ezalondebwamu okulaba nga zibabeera ba beneficiaries abatunzi ba journalists abavubi categories 18 coverage wagirabye otya mu kulondoola ensimbi zino ez'emyoga? Ekituufu nagezezaako naye bw'olaba programu eno sofa bwe tuba bagiwa max eringa like ku 30% out of 100 nti ate ne 30% naye erimu ebizibu bingi kankubulire Nakaseke Butalangu Town Council nasanze CDO y'omu ku bafunye ate ensimbi community development officer. Yes, community development officer asula Luweero naye bapanga awo gurupu y'omu ku ba beneficiaries abafunye ensimbi era nkyanoonyereza n'emyoga emirala okulaba tewaliyo ba government officials abandi badde balambika abantu ekyokukola
olwaleero ensimbi zino abantu balina zifunira okuva mu parishi zaabwe kubanga ziri ku level ya constituency wabula nga tutunuulira amagombolola nti eggombolola ya Kikamulo omuluka Kamuli omuluka Luteete nti era teriyo nti ekibiina gundi wabula bajjiramu Kikamulo A bajjira mu Wakyato B ye concept eyo nti mu Luteete A omuluka gwa Luteete gurupu A einamu association zaayo eziri eyo wansi era eno waggulu yo sako ebanja Luteete A tebanja nigina alinya gundi manja gundi kubanga ye pulu yaabwe ensimbi ne zijja era basevinga ku account challenge eriwo eyo ku accessinga sente anyway teyandibadde nga challenge naye procedures commercial officer emisoso bureaucracy the commercial officer owa district commercial officer yavunaanyizibwa ku nsimbi zino zonna era yakuwa endorsement bwe muba mwagala okuzijja mu banka tekyandibadde oyo si technocrat yes of course si politician ali ku side ya technical wing whereby nti emisoso mingi okyatandibadde kibi yes kuba ensonga erimu ensimbi osuubidde nti muteeka kubeerako emisoso tebamala gagaba bugaba ensimbi singa baabateera gurupu nti produce ey'abamwami Katumba engini ekiwoko nti ey'aba bodaboda Butalangu Bamukulu Ssentongo Abudala oba oliawo be bandibawadde access bandijeyo bujja kikyandibadde kibi naye oba oliawo nti mu mbeera y'amateeka gano abantu olumu baba batuukiriza obuvunaanyizibwa banguyizibwe kubanga babasaba emitwalo 15 za membership balina okusevinga y'akasente si kibi which is not bad yes naye twetaaga at least abantu bongera okusomesebwa ino program abantu bagitegeere teyandibadde mbi naye bulamu okusomesa oba oliawo n'abantu abamu okugifuula nti zino nsimbi zaabwe bazitwalenga oba oliawo si zaakuza ketuvubyeyo ketuvubye naffe katugende tulye wabula kyandibadde nti puroguramu zino bwe zijja kyandibadde ziyambako kupushinga abantu kati olwayo parish modetya ensimbi zijja fakiti n'ezimu ku disitulikiti bangamba ezimu zafunye dda n'ensimbi so mu mbeera eyo bw'osanga enakaseke n'ekirala nti bw'otunuuliranga abantu abalina okugira mu associations twasanze nga egimu ku myuga omuntu omu agamba nti ndi wa Butakyanya naye ng'aliyo ogu nga si gurupu nga si gurupu ate nga baziwa groups yes baziwa group naye agira mu Kyanya ye ne yefuula nti gurupu balina kukyusa ensinga ali atya nabyo gyebiri aliyo omu journalist twasaze gurupu y'abajournalist oli bali musiba journalist ugamba ye kiki tuliko kisanyusa nnyo bw'obanga ogambye nti waliwo abaafunye nenandegadde okumanya honorable Alan Mayanja groups nyingi twogedde ku produce dealers twogera ku bookye ebyuma ba welders twogera ku veterans twogera ku boda riders mu bitundu nga Nakaseke Central ndoza kitundu kya kibugabuga abantu abookye ebyuma abantu abavuga bodas abantu abo ba veterans abakuli okumpi olina bwe walabyeko nga bafuna ensimbi ezo kakati nga gurupu ya produce basevinga sente zaabwe ku account nga balinako miliyoni 5 ebajja miliyoni 3.9 bwe baŋŋambye zaali 3 ndowooza ze bajjayo kuba baali basevinza akasente kakola ki akawera baweodazi nabo tebaneteekateeka gurupu ezisinga infact zirina na bukulembeze tebuliiwo ezimu so ate ng'olwedde ensimbi baziteekayo ku account kati tulina association y'aba leaders nayo weeri mu myogo era abantu abamu bakomplaininga nti lwaki abalimi we are not considered naye abalimi nabagambye zomanyi mbeera mwanjulukuvu twalina pogwa ya
operation with weri agenda maaso ne program nyingi ezizenga zinabizi specific kyoba oli waliwo bannaffe abadde balekeddwa ebbali nga batwaliranga ba minorities tugamba nti oba oli awo program eno ekwate ne ku baana baki abalala naye osanga abakulembeze tulede gurupu yaabwe teriiwo just ensimbi kwe ziri ku akawunti naye leadership teriiwo osanga abajournalist leadership teriiwo osanga aba restaurant leadership yaabwe teriiwo ensimbi gye ziri ku akawunti naye tebasobola kukola ki tebalinawo kusomesebwa kumala ndoza ekyo kiddayo ku kyogeddeko ekya mobilization and sensitization omulimu ogwo obuli awo gukyabulamu okukunga abantu n'okubasomesa nti programu ino weeri mwetereze mulabeko kubanga mugiganyirwamu ekituufu byonna nkubulire mwami Apollo byonna bifa sensitization okusomesa abantu buli abantu lwobatabasomesa buli abantu lwotabawabudde programu zijja zifa wayero pyo jijukira yali nungi eri abavubuka naye ya phasing out yafiiraawo mu mbeera yakubera nti abavubuka oba n'abantu ab'enjawulo baabakyala tebateekeddwa kimala olwaleero bw'otunuulira commercial officer ku district kwegamba ekintu kyonna balinga gwe bakitikka era twatuuka okulambula kaawo naye abuuza commercial officer nekaawo infact olaba ensimbi zino bwe zaali zijja commercial office abakaawo they were not involved ekintu kyajja ekikwasibwa omuntu omu fact ne ba CDO tebaliwo ku ground nti kwe bali era bwe twalinga tuzirondoola CDO tolina kyoyinza mubuuza wabula ofuba kulaba nti ye akola lukujjukujju kulaba nti aza accessinga naye tali involved kugamba nti alondoole sente zino aba parish chief oba ba sub county chief they are not involved kwa ekintu kyonna kiri ku muntu omu commercial officer yazaininga yalaba ono yanafuna ne group yekola baki agaba certificate kwegamba ekikiri centered ku muntu omu ate talina budde busomesa abantu tewaliwo team oba erondeddwa okulaba nga esomesa abantu fakti ensimbi zino balinangako startup gwe balina okubawa startup ono yali wakati wa million abamu 2 abalala 3 wasanga nga ffe twajjayo startup wa million 3 zaki kugula office kola ki nti n'okutu refundinga transport naye ng'olaba ensimbi ddala really omuntu wakugamba nti startup million 3 bali yali teziriiwo kugamba ekyalimu oba loopholes oba ebituli bingi programu eno naye ng'ekikulu yeetaaga kwongera kuwumba n'ekirala obutabo obwaweebwa abantu bano okusevinga buliko presidential initiative anti programu esibuka eri mu presence office kala ya yellow umanyi omuntu ofuna bias okitegeera tulina okumanya nti olwaleero abantu ffenna oyinza okubeera nga abantu ffenna tituli mu kibiina kya oleese obuntu oleese kaadi ziriko presidential initiative mwami Museveni ziri mu kala z'NRM akatabo kali pure yellow konna kati biasness eyo omuntu buli lwakiraga owanupu yandyesisiwala okukwata ku katabo ka yero si ntondo ezo honorable kale ali ku Soul TV program amunye ku macha yagenda maaso ndi nomubaka w'abantu ab'ekitundu ekya Nakaseke Central Honorable Alan Mayanja Ssebunya twogera ku ntegeka eya gavumenti y'okukulakulanya ebitundu actually homesteads amayumba mu byalo wansi emyoga program nga ababaka ba parliament bakava mu bitundu bakava mu actually si break eyo ne badda assignment bakava mu assignment yokulabika nga balondola entegeka eyo butya bwetambudde wawetuuse na biki ebibulamu obulyawo wabeewo okutereza wano ne wali zino nsimbi zaffe nsimbi za mu omusolo kyetukakatako okulabika nti tuzirondoola ate kyetukakatako okulabika nti tuziganyulwamu mu mbeera yonna nja kusaba producer wange azanyire story eyo nga tugenda mukuumulamu tusooke tugitunuulire ate tutandikirawo wenyini.
Minisita omubeezi wa microfinance Haruna Kasolo atandikidde mu district y'e Bukedya okuddemu okutalaaga eggwanga ku nteekateeka y'emyoga era ng'asanze akaseera akazibu okwebalama abantu obwedda bamuyayaanira buli watuuka. Kino kidiridde okulangirira okw'omukulembeze munda mu ggwanga lya Uganda General Yoweri Kaguta Museveni okulagira minisita okuddamu okulambula eggwanga n'okunyikiza enteekateeka eno ey'emyoga eri mu bannayuganda gye batannaba kuzuula kalungi kagirimu era nga kino kyaviirako n'omukubiriza wa paalamenti y'eggwanga lya Uganda Anita Among okusindika ababaka ba paalamenti okuddayo ebitundu gye bakiikirira okuddamu okwekenneenya enteekateeka y'emyoga bw'etya bwe yatambula. We even arrested some of the people in Butambala. I sent a team there and they arrested the ones who had extorted money from the Myoga circles. Ku mulundi guno Minisita Kasolo atambulidde mu kusomesa n'okulambula zissaka ez'enjawulo era nga webuzibidde ng'atambudde amagombolola ag'enjawulo agakola Bukedya okuli Kachumbala, Kidongole, Okumuke, Bukedya Town Council nga gonna geetoolodde. 6 members? 6 members. You got 6 members? Yes. 9 million? It's a lot of money. Are you saving? We are saving. You save on which payment? Well, because here, when we told the association, when we told the chairperson, come and attend the meeting, we told them what is how. Okusinziira ku bisangiddwa e Bukedya, ab'ebyalaane, ababodaboda n'abantu abalala Minisita Kasolo alaze ng'enteekateeka eno bagitambuza obulungi mu kitundu kino era n'avumirira abantu ab'enjawulo abajoogerera amafuukuule. Ye sente kuva mu gavumenti zaatuuka bulungi era zaatuuka ku akawunti era ne bammemba basevinze era buli akawunti ekyaliko ne sente eziriko. So si sente nti bazigabana abo abantu abavaayo okwogera puroguramu eno nti tibabawa sente bali baagala kuzibawa bazibbe badduke. Abaganyiddwa mu nteekateeka ey'emyoga basimye gavumenti ne basaba okubongeramu ne ku nsimbi. The names and the association. What can you tell the guy? I'm called Okanya Christine, Kidongole Tailoring Women's Association. How much did you get and how? We got 9,900,000. We saved 3,300,000. We are still asking for president to help us some money again because we are still needing some money but no customers. There's no money in the village as you see us in the village here. Okusinziira ku Minisita Haruna Kasolo wakuteekebwawo omuntu ow'enjawulo ku buli disitulikiti anavunaanyizibwa mu kulondoola enteekateeka eno ey'emyoga wamu n'okwongera okuteeka ssente mu bibiina eby'enjawulo naddala ebabikoze obulungi mu nteekateeka ey'okunyikiza emyoga. Tugenda kwongerako ne ofiisa omu agenda okwezibwa ekitongole kya Microfinance Support Center nga atunuulira puroguramu eno buli lunaku nga gwe mulimu ogwo gumusasuza. Buli lunaku balina kugoberera puroguramu eno ne ssaka endala ezigenda okukolebwa era n'endala eziriwo nga ziyamba mu Microfinance. Byakayanja Amon, Salt TV, Omunnyo. Kale oli ku Salt TV program Omunnyo ku makya egenda maaso tuli numbaka wa Parliament akiikira ekitundu ekyenakaseke Honorable Alan Mayanja Ssebunya emboozi eyo ekuwadde oboolyawo ekifaananyi ekitonotono ekiva mu bitundu eby'e Bukedya. Honorable awo tujja okutandikira ab'e Bukedya bagambye nti ekintu bakifunyeemu ensonga etambudde bulungi era ne Minisita owa State wa Microfinance ow'ekitiibwa Haruna Kasolo akutegeezeza nti oboolyawo bana bagamba nti tebanaba kulaba ku ssente zino bandibanga ekigendererwa kyali kyakuzinyakula bazibbe badduke bibogeze ebyo kati omulemu munafu atulaba bwe tukomawo awo nnyimiro gy'okutandikira tuli ku nsonga y'emyoga gyatuuka tegyatuuka waliwo ebizibu oba tebiriiwo katukomewo tova ku Salt TV.